agama nchikati emwani ayagala jinyiga mu ministry ebyo bulimi nenga ministry nyingi weziri waliwo ministry ebyo bulamu ministry of health na ye under state house yatekao health monitoring unit nena jua budget number eringa ministry tuina Uganda Revenue Authority na ye atadeo revenue intelligence unit mu state house na jua budget na eringa ya ministry tuina kitongole cha IGG inspector general of government na ye yatekao state house anti-corruption unit na ye najua budget eringa ya ministry ya government ayagala kugata zi ministries tuina ministry of lands na ye yatekao land, state house land protection unit najua budget na eringa ya ministry na ya gamba tikuche mwanyi tusasanya senti nyingi nyo chengagala mumanye timinubia kubasiru waza na inge chigende lwa kubabu waza agenzo kulaba mumanyi munga kawala nyo na gamba nazuka zikwateko atenga bwe unakiriza na zaidi azitwala Museveni tagenda China tagenda bali kila moju kila banga tonelize ile agala kutwala atakali ya mwelio na ngagala kuisa taiteka nti government atenga mmanyi Museveni ye government one baba yegombi taka ajabu zina gamba ni taka government ile agala yagala ditwala kuja kubulia sende meka government ile jokoze jokuwa abantu wama la kulemerako icho ni kifo so msaba mweneme kusula step mweneme mireko nyo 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 kumulundi guno kubanga singate mweneme la koba ganda bange mweja kuwa mwende onembo mwanga chibumbio tukoze bulungi nyo nobitu nyo nyo la mu detail ya abyo tewali mugaso gwonna gwonna gwa kugata bitongole kubati bageza kokola Kenya ya chikola ko leo kuye nyingiza Musekta ye mwanyi neyesa le bitundu atano kuchikumi baino kuda ye mabega kakati fe yese mwanyi ya fe si ya tetefu na nyonga betuluhuza baino kufuna ngawe ya liefu nyeko jebu hako na at least Uganda Coffee Development Authority ebade yambe kabali mirabi nubiku gambo viva mbalini abali bebe mwanyi ngapoba gamba eba yambe ko kibuli mwaka wabadewe nkula akulana wabadewe growth mbulimi we mwanyi mbunji wetu furumia no mutindo wetu furumia mbunji wayo weyongera ebitundu asatu kubuli chikumi mbunji mwanyi wanu jukila UCDA ebade ekolo kumalimi ya kakati asatu mwesatu nga tuwali complaint balimi jiba inako neka kati bagaji scrapping out nga already statistics zikulaga tibadde tibadde growing sorry growth tibadde 6.33 eba enkula okula okutumbuka mukufulumye mwanyo gondi bwazo zeyongedde omwako gwedde a 2023 financial year gweyongedde by 6.33 kubuli chikumi obutundu mukaga n'obutundu tundu asatu mukasatu kubuli chikumi yakula akula naye mwanyo tuweyonge do kufurumi ukubo kusinzira kumaka guli ulio maka tuwa furumi ya ensao ze mwanyi milioni tano mwe mituwa luchi nana bili ya bili mwe bili bili ya bili mwe sato neka kati statistics zikulaga ndio mwaka guno bili ya bili mwe sato bili ya bili mwe na okufurumi ya mwanyi kubade kuonge do kutumbuka tuweba zamo na wana hapa promote ze mwanyi okuzili ma nozi furumi ya ndi kati tu umaka guno guwako guno guwako guno guwetuli mwe njini financial yeno yenyi tufulumiza ubusawe mwanyi bubaga milioni mukaga n'obutundu tundu 13 so wende okutumbuka mu kufulumya mwanyi ne mu quality ne mu kuyingiza obo sindise kubiwandiko bwo sindinzide kubiwandiko ebya Uganda Covid Development Authority oja kulaba nti omwaka guli twatu ne mwanyi za million dollar lunana mwana munana nate financial ya eno tutunze emanyi za bilioni dola namba mu milioni 14 mu milioni 10 mwana so olaba we nkula akulana kati enkula akulana eyo mukutunde emanyi no mutitimbe kwa sente guno gutogerako Museveni agwagalanga tekugena mumwe bana Uganda nga guli mu bantu be echo chayagala era mwe muna chikiza bwe chigendo kubera eyengeri yokajja osobola okufugamu abantu
nga waba sente nyingi na waka wano waba o billion dollar namba no musubi kakati sekita mujimbe ndikwasa abantu bangi tebabalimba n'omulundi n'ogumu emwanyi kibadde kya bugagga eri bana Uganda historically wadde twasebengerera naye sawa zino tuli ba musambu mu nsi yonna mu kulima emwanyi naye yetayagala kibeere nti ffe bana Uganda ffena ffe b'omusambu ayagala kubeera nti ye abantu be ab'omunju bakwasizza emwanyi zaffe be banamba musambu n'obugagga obwo bugenda eri bo so kino kigenderere okwata sekita y'abantu abangi miliyoni ne miliyoni one bampa budde wano ti miliyoni kumi na meka how many families families enju miliyoni kumi na bbiri womanya amaka obukadde kumi naabiri kumi na bubiri n'ekitundu nga be bafuna mu mwanyi be bayimiriddewo ku mwanyi be basavaivinga ku mwanyi be basomeseza abaana ku mwanyi abo bonna obugagga bw'abantu obugagga bw'enju enju ebeeramu abantu bameka ekitono asanvu kati twogera ku nyumba miliyoni kumi na bbiri n'ekitundu obwo obugagga bonna baagala bwefunza mu lunaku lumu baagala kukyusa ekyo obugagga obwo buve mu bantu abo budde mu famire ya Museveni n'abo abamulya mu ngalo